Sande ya lero, omuka madamu kutuita. Tudemu tumwetegeleze, tulabebi ya kola, tulizeze ya gamba, atemu biyona, tuongelo kukula, mkwagala, mkukiriza, ne mkusobila. Amasomo aga lero, mngeli enja uluga simba, kumukono gwa katonda, mugula mugwa fe. Esome risose, litulaga, obula mugwa fe nga bantu. Ntitulu wala. Ero, mtu alwesi ya nulu wala. Abaise nunga balwadde na ddala obulwadde obw'ebigenge omuntu yagendanga ew'omusaserdoti nga yakafuna obubonero obulaga nti biyinza okuba ebigenge bw'atyo omusaserdoti n'alangirira nti ono omuntu si mulongoofu kati ono alangiriddwa n'ayawulibwa n'ava mu bantu n'akyusa n'engoye n'ateekako engoye ez'ebitulituli ebiringa bitwandiise bizina nabeera n'enviri nga tezikoleddwako ekiragira ddala nti si mulongoofu aleme kwetabula mu bantu balala aleme kulwaza bantu balala bw'atyo olw'obulwadde omuntu oyo n'ayawulibwa n'abeera yekka nga tabeera wamu mu lusiisira n'abantu balala ku sayidi emu kirungi obutalwaza bantu balala ne ku sayidi endala obulwadde buno obutujja mu bantu ate ne bututwala tubeere ffekka butuleetera okuwulira nga tetulina gwe tuli naye tulya nga twabuliddwa nga tuli ffekka era embeera eno bangi bagibeeramu si kugamba nti babeera balangiriddwa nti si balongoofu naye omuntu obeera ku kitanda n'omalako omwezi emyezi ebiri emyaka n'owulirira ddala nga tokyabeera na banno tokyabeera waka obeera mu ddwaliro n'obeerawo nga tokyasobola kutambulako na banno tokyasobola kweyagala nga bwe wandiyagadde na banno nti obulwadde bukuleetera okweyawulako n'obeera wekka obulamu bwaffe era bwe buli nti obulwadde nga butuzze nga buzze mu mibiri gyaffe mazima ddala tuba tetuli balongoofu tuba tetutuukiridde ng'abantu emibiri nga ginafuye ku ssande eno omukama mu vanjiri addamu okutulaga ate mu ngeri y'enjawulo nti ne mu bulwadde bwaffe Kristo atuusa omukono gwa Katonda mu bulamu bwaffe atuusa omukono gwa Katonda mu ffe ne tuddamu ne tubeera abalamu ddala omugenge yali alabye Kristo by'akoze ng'atambudde naye nga ffe tusabibwa okutambula ne Kristo yali abadde ne Kristo ng'awuliriza by'ayogera yalaba Kristo ng'agoba masitaani kye twawulira mu ssande ebbiri emabega yalaba Kristo ng'awonya nyazaala wa Peetero n'agoberera Kristo ng'akakasiza ddala nti Kristo alina amaanyi okumuwonya era ng'akakasa nti n'obuyinza Kristo abulina ku ssande eno ajja ewali Kristo n'amugamba ssebo olina obuyinza obusobola okumponya bw'oba oyagala amponya naffe wetusabibwa ku ssande eno tuddemu Kristo twamusenga mu bulamu bwaffe Kristo twamwaniriza mu bulamu bwaffe naye tuddemu tumugambe nti Kristo tukakasa nti olina amaanyi ago agasobola okutuwonya ajja kutuwonya biseera bingi bwe tutambula ne Kristo biseera bingi ne tuba tutambudde n'abantu ab'enjawulo tumanyi okwerabira biki bye basobola okutukolera tumanyi okwerabira obuyinza bwe balina bwe basobola okutuyambamu olwaleero ono omugenge atujjukiza nti Kristo gwe tugoberera alina obuyinza obusobola okutuwonya alina obuyinza obusobola okutuzza engulu tuddemu tumusabe nti ayi Kristo bw'oba oyagala mponya biseera bingi tubeera n'emikwano gyaffe oluusi n'onoonya ekintu n'okinoonyeza mu bantu ab'ewala n'obeerawo nga weetaaga omuntu abeeko ekintu kyakuyambamu
n'otandika okukuba amasimu njagala omuntu ankolere bwati njagala omuntu ankolere bwati naye ogenda okumaliriza nga obuyambi bw'ofunye okuva ewalala ate n'abakwetoolodde nabo basobola okukutuusaako ate mu bujjuvu kyekyo sande yaleero kyetuyitira nti ono kristo gwe tuyina tuleme kuyaggayagga nga tumunoonyeza ewalala tuleme kuyaggayagga nga byasobola okutuwa tubinoonya mu bantu abalala kristo ng'omusajja omugenge amaze okumusaba yamukwatako n'amuwonya amutuusaako omukono gwa katonda ogujjudde okuwonyezebwa bw'atyo kristo n'ayongera okutulaga nti mu ye katonda yennyini agenda kukwata ku bulamu bwaffe katonda yennyini agenda kujja mu bulamu bwaffe bwe tunaamusaba mujjukira nyazaala wa peetero omukama era yamukwatako n'alyoka awona n'olwaleero omusajja omugenge eyalina okubeera nga yeeyawudde omusajja omugenge atalina kujja mu bantu laba bwajja mu bantu kristo olw'okwagala kwatwagalamu n'amutuusaako omukono gwe n'atamwenyinyala n'atamudduka naye n'amutuusaako omukono gwa katonda omukono ogwo nno omuwonya ogwa kristo gwe tusaba naffe gujje mu bulamu bwaffe nga tumaze okukkiriza nti kristo amaanyi agalina era mwetegefu okutuwonya omukono gwa katonda ogwo naffe ffennyini tugusabe nti ayi kristo ntuusaako omukono gwo ogwonya mu kiragaano ekikadde abaalwalanga baagendanga ew'omusaserdoti n'abalangirira nti si balongoofu era n'abaawula mu kiragaano kino ekijja abo abagabana ku busaserdoti bwa kristo ate tebakyaliwo okulangirira muntu nti oyo si mulongoofu wabula abo bonna abatali balongoofu abo bonna aboonoonyi tudde eri katonda abasaserdoti batutuuseeko omukono gwa katonda batutuuseeko omukono gwa kristo batusonyiwe ebibi byaffe mu linnya lya kristo batujanjabe omukono gwa katonda omuwonya mu basaserdoti naffe gujja kutuyamba okutuzaamu obulamu bwe tutyo nno bakristo baganda bange tujjukire ate mu ngeri ey'enjawulo nti ku mulembe gwaffe tetukyalina bigenge oyinza n'okutambula emyaka n'emyaka nga tulabye omuntu n'omu alina bigenge naye tujjukire nti ffe ng'abakristo ebigenge bye tulina mu bulamu bwaffe bye bibi ekibi ky'olemeddemu ekibi ky'okola ekyo ky'ekigenge ekitakugwanyiza kubeera mu bantu ba katonda kubamu akafaananyi ng'olina ekibi ky'okola naye ng'otuuse mu bantu abatuukirivu oyingira mu ekereziya ng'ejjo wabbye ojja mu maka go ng'obadde mu bwenzi oyingira mu mikwano gyo naye ng'obadde olimba ng'obawaayiriza amazima gali nti ne bwankubadde omukama mu kusaasira kwe binaabitukweka naye obeera mu bantu abo nga tosaanidde obabeeramu nga oliko ekikwa obabeeramu nga gwe kennyini toli mulongoofu ne wankubadde ng'omukama abeera tasobola kibalaga ate nabyo tayinza kikulaga naye mu mazima bwe kiba kivundu obeera ng'omuntu atudde ewantu ewanyirira naye ng'oliko ekivundu ky'ekibi naye ng'oliko ekikwa nti singa omukama atubikulirako obubikulizi buli omunamaga nti ono ayimiridde bwati mu butali bulongoofu oyinza okumaliza nga ekivundu kyo abantu bakweyawuddeko ng'alina ebigenge bwe tutyo tuddamu okujjukizibwa nti kristo yennyini nga bwe yawonya omusajja oli ow'ebigenge n'amukwatako naffe tudde eri katonda tumusabe omukono gwa katonda gujje mu bulamu bwaffe tufune amaanyi ebigenge naddala eby'ekibi nabyo tubiveemu nabyo tusobole okubivunduka bwe tutyo tusobole okukomawo omusajja omugenge ono ng'amaze okuwonyezebwa omukama yamuwa amaanyi n'amukomyawo eri ekibiina kya katonda eyali asosolebwa n'addamu n'abeera bumu n'abantu bonna naffe omukama kye tuba tumusanje ne bwe tubeera nga tuli bannaffu mu bw'omuntu bwaffe tuli mu bugenge obw'ekibi tudde eri katonda atusonyiwe bw'anaaba atusonyiye agenda kutujja mu kweyawula agenda kutujja mu kusosolebwa olw'ekibi ekyo ekitwawudde ate atuddemu atuteeke mu nnyumba ya katonda
Fenna tuddemu bulijjo okugamba nti tuli baana ba Katonda nga mazima ddala. Fenna tuli baana ba Katonda. Fenna tuddemu okufukamira nti Kitaffe ali mu ggulu nga mazima ddala. Ffe ffennyini kungulu ne munda ddala twoleka nti Katonda fenna Kitaffe. Ate mu ngeri y'enjawulo essomo ery'okubiri Omukama addamu tujjukiza fenna tuli bayigirizwa ba Kristo. Fenna tuli bagoberezi ba Kristo. Fenna Kristo atuyita ate n'atutuma. Nti ebyo bye tulabye byakola, ebyo bye tuwulidde byayigiriza, tubitwalire abalala. Pawulo omutume mu ssomo ery'okubiri akkaatiriza nga tugenda okulangirira Kristo, nga tugenda okumanyisa Kristo, tuleme kukolerera bwaffe ku bwaffe. Tuleme kukolerera ffe kituyamba, tuleme kukolerera ffe kufunamu, wabula tukole olwa bulungi bwa bonna. N'olw'ensonga eyo wiiki tukitwale buli omu kiteeke mu mutima gwo nti ng'okola ebintu byonna naddala okuyamba abalala, okulangirira ekigambo kya Katonda, okutuusa ku bantu omukono gwa Katonda, kyeteekemu nti tukikola ku lw'abalala kufunamu. Ate bonna basobole okufunamu si ku lwaffe, bwe tutyo tusobole okudda eri Katonda ffenna. N'abo be tugamba nti tebannawulira Kristo, n'abo be tulowooza nti tebannayaniriza Kristo, bwe tunaakola okulangirira ekigambo kya Katonda nga tukikolera olw'okufunamu kw'abalala, tujja maliriza nga nabo basi eri Katonda nga balabira ddala nti ffenna awamu tulangirira Kristo, ate Kristo atuyambe era atuwe n'amaanyi okunywerera ku Katonda Kitaffe. Tusabe Omukama Kristo atutuuseeko omukono gwa Katonda gujje mu bulamu bwaffe, gujje mu maka gaffe, gujje ne mu mikwano gyaffe. Omukama abeere nammwe.